Ampuliriza nkulamusiza nnyo olwaleero era ne nkwaniriza ku program ya feni enjawulo ku mukutu gwaffe ogwa Sam Kazibwe Dispatches ku YouTube awo otunoonyeza ku Twitter oba giyite X era onoonya Sam Kazibwe Dispatches songa ne ku mukutu gwa Facebook era onoonya Sam Kazibwe Dispatches bw'oba oyagala program z'enkozi ezitali nkwatemu nga ziri ku original awe watufu oina okugenda ero lwaleero ampuliriza emiramwa tugenda kutambulira kwesatu tujja kutandikira mu gwanga erya America okimanyi bulungi nti vaawo mpitewo wa amaanyi okulonda kusembedde nakuza mwezi gana kubeera 5 mwezi gwa 10 n'ogumu America ejja kuba ekiro box okulonda omukulembeze omujja wetuogerera Kamala Harris akute kadi ya DP yasikira Biden mu bufu obwo yalondwa omumyuka we anaabo omumyuka we singa awangula bukya bibaawo ebyo tetuddangamu kuwuliziganya tujja kulingizaako mu America tulabe na kiki ekitegeeza ekya Tim Walz okuwangula yatuusa atya okunywa kendo mu balala bonna tiketi Kamala Harris n'ajuwa ye ebyo na tujja kuba tubetunuulira songa ate era tujja kutunulako ne ku lutalo olugenda maaso mu Rwananda olwe Gaza wakati wa Bahamas ne gwanga erya Isirayiri era tukimanye nti Hamas oluvannyuma lw'omukulembeze waayo w'okunti okutemulwa Ismail Haniya baalonze omukulembeze omujja Yahya Sinwar abadde atwala Bahamas mu Rwananda lwe Gaza kakati yakuziddwa ye mukulembeze ow'okuntiko ow'ekibiina kino ekya Hamas kyetumanyi nti kibaddewo mu kitundu ekyo okuva mwaka gwa 1987 mu musanvu songa ate era tujja kutunulako ne ku lutalo wakati wa Russia ne Ukraine lutalo lununo luwangadde lwakona ne ruseega kati lutambuza mwaka gwa 3 lutambuza mwaka gwa 3 naye tutukidde olwaleero nga Ukraine yegaganudde n'esalawo olutalo okuluyingiza munda mu Russia ate n'eremerayo ekyo kipya bukya lutalo luno lutandika kati emyaka tugenda kuweza esatu au we tugenda kutambulira olunaku olwaleero naye tugenda kutandikira mu ggwanga lya America nga bwe nkutegeezezza nti emyezi kati tubala mibale guno tuli mu gwa 8 obala gwa 9 gwa 10 gwa 10 n'ogumu ennaku z'omwezi 5 America bajja kuba bakira obubox okulonda omukulembeze omujja tewali kubuusabuusa okutunga kugenda kubeera wakati wa Donald John Trump ekibiina kye ekya Republican Party kyotabamiruka kyamumaliriza dda omwezi oguwedde ne bamukwasa kadi mu butongole n'omumyuka we Jay Defense songa ku ludda lwa DP bagenda kubavuganya ne Kamala Harris omumyuka wa Biden naye nga tukimanyi nti Biden yava mu lwokaano n'awande eddusu ku Kamala Harris. Kamala Harris ebbanga ettono lyetukubye amabega abadde anoonya buwagizi era Democratic Party yateekateeka okulonda n'ekigendererwa ennaku z'omwezi 7 ogw'omunaana zigenda okutuuka nga balina kandidaati gwe bamaze okubaka akalulu kulonda kuno baasalawo kukolebwe nga kuli ku mutimbagano 7 lugenda okutuuka nga DP eyina kandidaati n'omumyuka we kakati tabamiruka agenda okutandika nga 19 ye wiiki ejja ekibiina kya DP kigenda kubeera mu tabamiruka e Chicago katamiruka yajagenda okutandika nga balina kandidaati ekigendererwa mwekyo nzize nkyogera nti DP ebadde yewala embeera ey'okubeera ne contested convention. Contested convention ye mbeera y'ekibiina ky'ebyobufuzi mu America okutuuka mu tabamiruka nga tebannakakasaani agenda bakwatira bendera kiba kitegeeza nti wagenda kubeerawo okulwanagana okw'ebyobufuzi okunoonya ani anaawangula. Kati mbyafa bya America ekizibu ekiri mwekyo nti buli kibiina lwekiva mu contested convention gwe muwadde kadi mba mumunafuyizza agenda okutuuka okutunka mu kaabonna opponent amenya mujenje kalu kyalabwako mu 6-8 DP yafuna ebizibu bingi kandidati yasooka president yennyini yaliko Lyndon Johnson n'avaamu ku ntandikwa y'omwaka ogwo kandidati yali asigaddemu ow'amaanyi yali yesoza olwokaano nga lw'amaanyi F. Kennedy, Robert F. Kennedy n'atemulwa.
kakati vice president wa Lyndon Johnson na aletebwa kusawe mvanyuma kakati vaa mpitewo teyamusoboza sakuwangula Richard Nixon. Nixon agenda okujja World Republican Party yamenya mujenje kalu songa tujukira ate munkaga Nixon yono kenyeni John F. Kennedy go yali amezi Julia balamu kinana Jimmy Carter yatawanyizibwa nnyo mu kamyofu Edward Kennedy yali akazibwako eria Lion of the Senate olusi nga mita Ted Kennedy ne yatawanya nnyo President Jimmy Carter mu kamyofu bagenda okumaliriza akamyofu badize Jimmy Carter nga president aliko card Ronald Reagan omuzanyi wa film yamenya mujenje kalu na mumega nolwekyo ebibiina DP ne Republican Party mu America biwala nnyo contested convention kati DP ku mulundi guno Biden bwe yavudde mu kusawe mvanyuma ebadde yolekedde embeera yemu ekibiina kwe kukyusaamu ku mateeka ne baga nti tuteeketeeke okulonda akamyufu nga bukyali bantu balonderena ku mutimbagano tebeetaaga kukuŋŋaanira mu kifo kimu tufune candidate nga bukyali tugenda okugenda mutabamiruka nga tuli kitole era ekyamazima kino kitambudde nga bwe bakyagadde obanga bwe bakibala abakulembera DP Kamala Harris wetwogerera yafuna obululu obwesalira okufuka candidate w'ekibiina ekya Democratic Party era ekirala ekyali kimusuubirwa okola kwe kulonda omumyuka we era tukimanye bulungi nti yalonze governor of Minnesota okubeera omumyuka we nga ye governor Tim Walz. Nzize nkyogera nti candidate mu America bw'aba anoonya omumyuka we enteekateeka eyebeerako okulya n'okomba essowaani takeera bukeezi n'ava mu buliri bwe n'aga nti nkulonze kazibwe gw'ogenda okubeera omumyuka nedda ayina okunoonya omuntu ng'ayina kyamugattako nga ye waayina obunafu ebituli ebyoli abiziba naye mu kukola ekyo ye kandidate taba na bukugu bwa nkomeredde so ayina okunoonyaayo ttiimu neekola okunoonyereza neekozesa abantu interviews kasitokkiriza okuyingira olwokaano bajja nakubuuza kajjujju w'ebibuuzo nga omuntu bw'asaba omulimu embeera bw'etyo bw'ebeera mubeeramu n'okunoonyereza okw'ebika ebingi muli okukola focus group discussions okola okunoonyereza kuno kwa surveys ne bafulumya empapula nga zirimu ebibuuzo ate n'okwebuuza ku bagundive opinion leaders mu kibiina mu bibiina ebigatta abakozi okwo kwonna okwebuuza ekigendererwa kunoonya muntu mutuufu ate ne bayungula n'abanoonyereza okunoonya bwino yenna kuba candidate sabo ayinza okufuuka omuziziko mu maaso eyo n'olwekyo process ebeera y'amaanyi ne kati saasira Kamala Harris nti obudde yabadde na butono Biden olwavuddemu yenga ebyo byonna awo ayina okubikolera kakati ebbanga libadde ttono naye nga tete wali shortcut mitendera gyonna ayina okugiyitamu okunoonya omuntu omutuufu anaabeera nekyamugattako twakiraba nti Trump bwe yali anoonya yaleta J.D. Vance kubanga yayina bingi byamugattako ekimu ku byo nti J.D. Vance agwa mu kiti ky'abayiribi ba blue collar workers mu America ejasibuka kusookera ddala mu kitundu ekyo ekyesaza eri Ohio bannamakolero abantu abayiriba bw'atakola ekyemisana tajja kukifuna bw'afuna ekyemisana ayina okukola ennyo ekyeggula akifuna kati Trump mwana wa mugagga ye naggagga ate mwana wa mugagga kati abayiribi tabakiikirira n'ebizibu byabwe tabimanyi n'olwekyo ku tiketi ye yali yeetaaga omuntu nga muyiribi kwe kunoonya J.D. Vance ng'ebyafaayo bye bizibu yazaalibwa nnyina nnyina n'anywa enjaga ng'ayawukanye ne bba nnyina n'afuuka muguuli n'agenda mu bajjajjaabe kwega n'abeera mu bulamu obwo ne musajja wattu ne yeesika mpola mpola okutuuka okufuuka n'asoma n'amateeka muzimu ku university ngundivu za Ivy League n'aveeyo n'afuuka omusuubuzi omututumufu eyo mubusuubuzi gy'ava najja n'avuganya ku bwa seneta mu Ohio n'awangula kakati oyo bulukola waka muyiribi Trump ng'ekyakyetaaga ekirala mu kalulu kano agenda okawangula y'oyo anaasinga okuwangula amasaza ge bayita swing states nga ku mulundi guno mangi ku go gasangibwa mu kitundu ekyo ekirimu amakolero masaza nga ga Michigan eyo no gy'osanga abakozi b'emmotoka makampuni aga amakozi agakola emmotoka amanene ga GM ga Chrysler ga Ford eyo yeri ebitebe byabwe kakati masaza nga Ohio Vance Java masaza nga Wisconsin masaza nga Pennsylvania
masazanga Arizona masazaga nukagenda kubira gankizo mkaluru kano awangule saziri changu nyo kuwangule wa president kubanga mu America oina masazanga gamanyidwa nti eno deep blue state nga California ya republic ya deep nti eno deep red state ya Republican Party kati agoto ina kumalira nyo bisera ngononyo wa president ebisero ina kusinga bimalira mugano ganampa wengwa swing states oba purple states babatero kugayita go gasobola kulonda president governor ne galonda mulala senator ne galonda mulala kitegezo ino kole nyo kumatiza abalonza aba abawuguko okudda ku luddalwo kati tulaba nti Trump mukusika JD Vance ebyo byali abala wabula ne Kamala Harris mukunonyo omumyuka ensonga ezo zenyine zibadde zimukwatako nti ayino kunonyo omuntu ngava mu masazago ga swing states obabwa basijava nga obulamu bwe oba kiyite characteristics z'obulamu bwe zikwatagana neza abantu abava mu bitundu ebyo kiba kiyamba kitya nti abantu abo lwe batunuulira tiketi yo mu kifaananyi kya kampeyini ya mubabeera bamu icyo kikola nnyo by'obufuzi omuntu amatira nnyo bwalaba ng'agenda okumufuga oba n'abali mu cabinet mulimu abava java abayise mbulamu obufaanana nga obubwe nolwekyo ne wa Harris kubadde kusomooza ng'anoonya abantu abagwa mu kiti ekyo era kye kimu kukyamutuusiza ku musajja ono Tim Walz governor wa South Dakota Minnesota mukusooka teyali omuna kwaba abavuga ennyo naye mukunoonyereza okwokugazi kwenjogeddeko okulimu ebintu ebingi focus group discussions surveys okwebuza kuba opinion leaders erinnya lya Tim Walz eryali erimu banafu ne lijjanga lisituka okutuuka lwe byali atuuse ku nnamba emu ekisooka bwetuna Tim Walz ono bulukola waka awedde emirimu muntu omuwejjero wa bulijjo ekyokulabirako nti obulamu bwe emyaka egisoba mu asatu abadde musomesa wa siniya be bantu abafuna ensimbi ensaamusaamu aba bulijjo ate omulimu ogwo n'agulemeramu kati abeerabira mu kifaananyi kye mu America bayitirivu ekirala yaweereza amagye ga America emyaka 20 kati nzo kuba webuza omusajja oyo yenkana atya myaka 20 magye myaka egisoba mu asatu mu busomesa musajja emyaka alina nkaaga yazaliwa 1960 mwena naye amajege yali mu America yina amajege abiti bingi kati ono yali majaga National Guard amajaga National Guard gabera ku mutendera gwa saza abagaberamu omulimu ogwo teguba gwa full time osobola okubera mu jeryo naye nosigaza omulimu gwo nga munnamawulire ng'omusawo nga polida ensi bwe yesanga nga yeetaaga okufuna abasirikale ngeri mukati abaga aba National Guard babayita buyisi ne muvaayo so mujja ne mukola training ebyo bwe bityo buli kaseera nyine mmara ne muddayo ku mirimu gyammwe era mbeera abasirikale abajjuvu mujjeri itwe lya National Guard nete kibajja ko mirimu gyammwe kakati Tim Walz amajega National Guard yagayingirira ku myaka 17 kubanga ne kitaawe yaweereza ko majega National Guard ane nabera ko omusomesa wa senior kakati bwagayingira ku myaka 17 mu majega National Guard tebakugana kweyongerayo kusoma bibyo era bumala okutendekebwa yaddayo nasoma namaliriza senior nasoma n'obusomesa n'atandika okukola ningira musirikale mujje eria National Guard oluvannyuma emyaka 2 amagye yagavaamu nasigala ku mulimu gw'obusomesa omulimu gw'obusomesa gwe yavaako okujja okuyingira Congress ya America mu Congress n'abeerayo emyaka 12 ebyo bye bisanja mukaaga kuba mu Congress ya America okola buli kisanja kya myaka 2 kati java navuganya ku bwa gavana obwe Minnesota era kye kifo kyaliko na kati naye kye nkulaga nti muyiribi muwejjera akiikirira abantu ba bulijjo ekintu Kamala Harris kyabadde yeetaaga mu kalulu kano kubanga ye ebyafaayo bye si byabayiribi nnyo ebya Kamala Harris takiikirira abantu Tim Walz baakiikirira n'olwekyo ye mu ku nsonga lwaki yasukkulumye ku banne okujja ku tiketi yeno ekirala Tim Walz esaza lyava mu lya Minnesota si swing state mu kulonda kwa mulonde guno kubanga Republican Party ku mutendera gwa president yasemba yo kuwangula esaza lino omwaka gwali gwali 1972 Nixon nga asaba ekisanja ekyokubiri nolwekyo Kamala Harris ne bwatandironze Tim Walz okuva Minnesota
ere saza lino yandiri wangu denga kutekada ya dipi. Wabula, esaza lino ne characteristics za Team Wells zikwatagana bulungi n'embeera z'abantu mu masaza agali mu swing states genjogeddeko ga Pennsylvania, ga Wisconsin, ga Arizona n'amalala. Era kikyolwa ky'olaba nti olwamaze okumulangirira Kamala Harris olwamaze okulangirira governor olukungaano olwasoose baalukubye Pennsylvania tebaalukubye Minnesota. Kubanga e Pennsylvania esaza eryo Kamala Harris alyetaaga nnyo okuwangula obwa president. Kyokka ekirala ekibatwala e Pennsylvania kiriwa nti e Pennsylvania governor wayo Josh Shapiro y'omu kubabadde kumbiranyi ne Team Walls era be basembyeyo mu kakungunta ababiri nga Kamala Harris asunsula. Basoose ne basigala basatu: Senator Mark Kelly okuva mu Arizona, Governor Josh Shapiro okuva Pennsylvania, ne Governor Tim Walz okuva musaza erya Minnesota. Ku nkomerero ne Senator Kelly ne bamujjako, ne kusigalako Governor Josh Shapiro ne Governor Tim Walz. Ekyasembyeyo ne Shapiro najjibwako, Tim Walz n'asigalawo. Kakati Team Walls ne Shapiro kumpi babadde bafaanaganya buli kintu. Ate nga awamu Shapiro asinga ne Team Walls. Ne Shapiro obunafu bwe bubadde ndi ekisooka ye mu Yudaya. Kakati tiketi yene ya Kamala Harris erina okusoomoozebwa. Kamala Harris taata we yali muddugavu okuva Jamaica, maama we muyindi. Kitegeza nti ye kenyini okusooka okuwebwa tiketi y'ekibiina, mukazi muddugavu ate muyindi. Kwegamba Abamerika bijja kuba byafaayo singa abawangudde. Kati ku tiketi ye mwato ogatteko n'omuntu omulanga naye mu Yudaya si mweru kaswa. Sipidi abazungu bandi badde babatutte nnene nnyo. N'olwekyo kyali kyasalibwawo dda nti Kamala Harris bw'aba yanaakwata kaadi, omumyuka waina kubeera nga mweru kaswa. Kati ekyo kye kimu ku byajjemu Shapiro ebisooka nti ye bambi musajja watu mu Yudaya. Kati ng'okuleeta tiketi ng'eriko abantu babiri bonna nga si beeru kaswa, nga kiyinza obafiiriza obululu. Ekirala, Shapiro ng'oggyeko okuba nti mu Yudaya, n'ebirowoozo bye ku Bapalesitiina bibadde bikambwe okumala ebbanga. Jukira mu kalulu kano okumukusa omwezi wa Biden kwe yeesangamu, be bannaddiipi abamu okumunyiigira olw'obutabeera mukambwe eri Isirayiri Kimala, nga baga nti singa Biden yali mukambwe eri Isirayiri ekimala, olutalo lwandibadde lwakoma. Era Kamala Harris mu kujja ye yazaakyusizza enkuba, ne bwe yasisinkana Benjamin Netanyahu gye buvuddeko mu America, yamugamba njagala ceasefire, njagala emmundu ezikire. Kakati bw'oba gwe Kamala Harris oyagala emmundu ezikire, ate kyandibadde kikusoomooza ng'omumyukawo ebyafaayo bye bikambwe eri Palestina. Era ng'ebule naku ntono Kamala Harris alangirire ani agenda okubeera omumyukawo. Akatabo ka mawula ka Philadelphia Inquirer kafulumye eggulire nga kajjayo ebigambo ebyawandiikibwa Governor Shapiro mu 1995 ng'akyasoma bambi na ku university muyizi muto mu kye bayita OPD article. Nga mu OPD eyo Shapiro avumirira Palestine era n'agamba nti bantu bazibu nnyo, Isirayiri eyina kubakwatako na mukono gwa kyuma. Kati labwe babireeta bya 1995 nene babikomyawo leero. Kati ebyo bibadde bigenda kufuuka omuziziko eri kampeyini ya Kamala Harris. So kusaawa envanyuma baasazeewo ti Governor Josh Shapiro yadde abadde bamwetaaga nnyo, naye ensonga ezo zijja kubakosa mu kampeyini. Ne bamusuula, naye mu kumusuula nga bamanye saza lye balyetaaga, kubanga kugambye Team Walls okubeera ku tiketi n'obutabeerako tekiina kye kikyusa eri Kamala Harris ku saza lye Minnesota. Esaza eryo Kamala Harris ajja kuliwangula. Naye erya Pennsylvania liri aga naaga. Songa singa Shapiro yabadde omumyuka, kyandibadde kyangu Shapiro okumatiza aba Pennsylvania okulonda Kamala Harris. Na kati bakyasobola, naye amaanyi beetaaga mangiko
luli bandi badde balabanga omwana waabwe agenda kufuka vice president kati si bwe kiri okutaasaako ku mbeera eyo kyekyo lwaki olukuŋŋaana olwasoose nga Kamala Harris alangiridde Tim Walz baalukubye Pennsylvania era ne bafuba okulaba nti ne Shapiro waali era abagoberera okwogera okwo Governor Tim Walz bwe yajja yawaana Shapiro ng'oyinza okulowooza ye presidential candidate wa DP ne Kamala Harris naye n'akola ekintu kyekimu. Tim Walz yatuuse n'okugamba nti tukimanyi nti governor ono y'omu ku bagavana betusinga okwetaaga mu DP era buli governor wa DP akimanyi nti bwe weesanga mu bizibu ng'olina ensonga ekutabudde mu ssaza lyo ono y'omu ku bagavana abatono b'okubira ng'ekigambo kyakugamba kikuyamba okuva mu matigaago. Byonna abyogera awaana Shapiro ne Shapiro gwe abadde tebawadde tiketi ne Shapiro naye mu kwogera kwe n'agumya ba abantu mu kitundu kino ekya Pennsylvania n'agamba nange mumpe omukisa nyongera okubakulembera nga gavana nabasaba bwa gavana sabasaba bwa vice president era nayongera okusabira ababiri bano akalulu Kamala Harris ne gavana Tim Walz n'olwekyo bwatyo Tim Walz bwe yayiseeko okufuna kadi. Ate era abamugoberedde ku lukuŋŋaana olwo lwasoose yayuziza ne J.D. Vance kubanga jukira Vance Trump amuleeta amuyambeko okusika obuwagizi bw'aba blue collar workers. Kati Tim Walz agamba nti naye oyo tatukiikirira bulungi ba blue collar. Ekisooka J.D. Vance atandika muyiribi yamaliriza Nagagga. Kati World Gondi Tim Walz agamba oyo tatukiikirira era naga nti kizibu okusanga omuwejjere e Minnesota asobodde okwanguyira okugenda okusomeramu Ivy League College nga J.D. Vance bwe yali. Kakati awo Tim Walz yabadde akuba bituli mu J.D. Vance. J.D. Vance alina n'ekitabo kye yawandiika ekyasinga okumufuula ekyettutumu ekikwata ku bulamu bwe. Kati ekitabo ekyo azaaki kozesa okulaga nti mu America omuntu bw'okola ennyo osobola okufuna n'ofuuka ow'amaanyi yadde nga wazaalibwa mu bwavu. Kakati ye Tim Walz ate yakitapuse bulala naga nti ekitabo ekyo J.D. Vance yakikozesa okujereegerera abawejjere mu Ohio gy'asibuka ng'aga nti abatakola nnyo basigala bali bubi ne yeerabira nti embeera mwe bawangaalira yeebalemeza mu mbeera eyo embi ey'obuyinike. Kakati era Tim Walz yalaga nti ekitabo ekyo ebirowoozo ebirimu bingi si bya Vance wabula bakama be bannaggagga be baamuteekamu ebirowoozo ebawandiika ekitabo nga kivumirira abayiribi kitunde nnyo bo bakole ssente. Bannaggagga abateeka ensimbi mu kitabo ekyo ba publishers bafunemu ne Vance bamuweko obusamambiro. N'olwekyo naga nti bayiribi batono nnyo baamanyi abamalira mu zi university J.D. Vance gye yamalira. N'olwekyo naga nti ye tamubalira mu bayiribi. Kati ampuliriza olaba obuvunaanyizibwa bwa Tim Walz nti Tim Walz ku nsonga eyasobola okukolokota J.D. Vance Shapiro ate teyandisobodde kubanga ye sitagwa mu kiti kyaba abayiribi. Kakati ono omuyiribi proper Kamala Harris gwe yakozesezza n'alumba J.D. Vance kubanga obululu bw'abantu abagwa mu kiti ekyo bugenda kubeera bwankizo mu kulonda okwa November nga 5 mu ggwanga erya America. Mpuliriza okusunsula kuno okwakasamemu okwasembyeyo nkugambye nti kwabaddemu Governor Shapiro, kwabaddemu Senator Mark Kelly okuva mu Arizona, ne mulimu n'abalala abatuuse mu kakungunta akasembayo. Mulimu Minister Pete Buttigieg, ono Minister w'ebyentambula mu government y'Enerika ya Biden. Naye ekimu ku bibadde bimujjamu kwe kuba nti ali mu bufumbo bw'ebikukujju. Kakati ekyobwakyerupe awakaka boxi abadde akatiikinga n'ekyokubeera mu bufumbo obw'ebikokojjo ekyo naye ebadde ejja kuba sipiidi nene. Eno muleese mukyala muddugavu muyindi ate nga n'omumyuka naye ali mu bufumbo bwa bikokojjo. Kati ekyo Pete Buttigieg bibadde bimujjamu. Mubala oyina Governor Andy Beshear okuva Kentucky, Governor J.B. Pritzker okuva mu ssaza lya Illinois, bano bonna olwokaano baalubaddemu okutuusa ku ssaawa envannyuma. Naye abaasembeddeyo ddala ye Governor Shapiro ne Tim Walz kubanga kumpi buli kintu babadde bakifaanaganya. Naye Tim Walz kye yasinzeeko kye kiri eky'okubeera omujiribi ebyafaayo byo mu kuweereza America. Ebyo byamukoledde nnyo nnyo nnyo
nicho kubanti cherupe kaswa cherupe kaswa kubanga tiketi yenu nga wagulo ino mchalo omuyindi omuddugavu ebadde yetaga ko mumyuka nga mwiru ataliko kubusibwa busibwa kati okuja kwa team worlds kuno era kwachusiza bingi ne ku side ya Donald Trump kubanga jukira Trump omutunulirira no musasira nti amaze emyaka 3 nga yetegekera Biden ne Kamala Harris so bwino wabwe yina badatu nolidebyo no bulango obwa campaign obutambula awe bo badde buli laba kusawe mva nyuma ebintu bwe bichuka presidential candidate nafuka mulala no myuka nafuka mulala era mu kiseera kino kya wiki nga biri eziyise campaign za Trump zakendede ne kumanyi n'obungi ne bukendera era abamawulire bamubuuze nnaku ezo nti wa ekiki ekigenda maaso wabula ng'omukalukalu bwatajja busera bwemumbonkyaga nti nze bwe ntyo bwe bumpomera ne Trump yabazeemu nti ensonga lwaki campaign ze zibadde zikendeddemu kumanyi kubanga kana akalwalabange yakawangula edda teyeetaaga kukola nnyo ekyamazima ebigabo byabadde bya bufuzi naye tulina okukkiriza nti ebibalo bye bingi byakyuka oyina okuddayo ku drawing board kakati balina n'okunoonya BPA ki bye tuyinza okwogera ku Team Wells era bwe bibadde bikyababuze kwe kusalawo banoonye ku butambi bwa Team Wells obukadde era bukati bwe bakozesa okumukuba ekyokulabirako nkugaye nti Team Wells yali mu majaga National Guard emyaka egisoba mu 2 naye teyaliiko mu combat mission. Combat mission kwe kubangwa America kusindise mu kifo weri mu kulwana olutalo. Mu biseera bino tulabye olutalo nga mu Afghanistan, tulabye Iraq, tulabye Syria na walala. Kati miaka egisoba mu 2 nga ayambala uniform ya majye ga America. Team Wells teyabeera ko mu combat mission. Wabula waliwo akatambi akafuluma emyaka mitono emabega. Nga yewaana nti yalwanako mu ntalo. Kakati aba Republican pate bakajeyo ne bambuza mukuru lutalo kyolu lwe walwana tetwagala kukakanya kitibwa kyabalwanyi ba America nga wefula nokweyita kyotoli kitufu wali mu National Guard ne lutalo kiri walwana kwanga ne mission mu myaka 2 gye yagenda koko yali yeyitali na yete yali na ya combat nga bagandi mugendekeyo mukyuse ku mbeera cultural exchange hezo bagama anti tuba sponsor nze muve mu America mu Uganda mugende ko mu America okumala miezi mukaga bwe muna amara mudde kakati Team Wells yembera gye yali muko ya culture exchange ne basindikibwako mu Italy kati ne bakomawo kati yusi combat mission wabula emabega ke yunga yewana yayogere ebigambo nti yaliko mu lutalo je defense gwatunkana yengo mmyuka wa Trump ye yaliko mu combat mission ya Iraq kati ambuza anti sebo olimu kuyisa amufe maaso na kutukudalira ababadde mu zi combat mission ekyamazima Wells abadde tayina kyamanyi kyakwogera ku nsonga yobula campaign team ya Kamala Harris egezeza ko kumuwolereza era ebigambo bibakozesa bagaye nti ebigambo byayitira buyitizi miss speaking a case of miss speaking noyogera ekigambo nekiyitira nenga si kyobadde otegeeza kugamba funzi bali nga abetonze obwetonzi nekikuzayo kukiri kyenjogedde nti mu kiseera kino Trump ne timu ye ebyokwogera ku bano bakyanoonya binoonye bawamanta biwamanta kwe kusalawo okusikayo ebimu ku bino ebyemabega kati kitegeeza nti Kamala Harris n'omumyuka bayina okwegendereza munaku zino ezisigadde kubanga okulonda kwo kusembedde kakati wiche jampuliriza nga bwe nkisinyizaako mu kutandika Taba Miruka wa Democratic Party agenda kutuula agenda kubeera Chicago musaze lye Illinois ekibuga ekyo Chicago kikulu kye kibuga ekyo kusatu mu bunene mu America kibuga kyamanyi nnyo Obama jasibuka lino lye saza lye yali akikirira lye Illinois mu Senate ye America yegenda kubeera Taba Miruka agenda kutandika nakuzo mwezi 19 agwenge nakuzo mwezi 22 omwezi guno ogwo 8 abe Chicago olushiko luno balwaniriza nnyo kuba badde tebabeerangako na Taba Miruka wa DP ya okumala ebbanga ddene yasemba yali wa mwaka gwa 1996 ku mulundi ogwo Jefferson William Clinton obogo tumanye nnyo nga Bill Clinton yali asaba kadi mulundi gwa kubiri ekisanja ekyokubiri
kakati tabamiruke ya muwakadi okuvuganya mulondo ogwokubira kwa president wa America yatula Chicago musaza eri Illinois okuvulu babadde tibadanga mukubeera na tabamiruka ono yazeeko atandika na kuza mwezi 19 ye witch ejja wanagwera ngabiri mubiri kijja kuba kimaze okakasibwa kati mbotongole nti Kamala Harris yagenda kwata bendera ekibiina ekya Democratic Party era nga omumyuka we ye governor Tim Walz okuva masaza erie Minnesota ebyo nga biwedde maasawo tusubira okulaba o debate nga Donald John Trump atunka ne Kamala Harris jukira nga Biden tanavamu bali bakola debate ya soka era nga batesetese debate eyokubiri ngegenda kubirizibwa oba kubera ku mukuto gwa ABC News ngena kuzo mwezi 10 September. Biden bwawanduka Trump nayogera bingi alinga ayagala debate eve ku ABC edde ku mikutu emirala nga Fox ejitera okubera n'ebirowoozo ebikwatagana na Republican Party ebigambo bibadde bingi ne tukane ku saawa nga tulowooza debate eyinza obutabaayo ne bwe tukidde olwaleero ngo mukuto gwa ABC News gukakasa nti Trump ne Kamala Harris bonna bakkaanyiza debate yeberewo enasooka wakati wa babiri bano ngenaku z'omwezi 10 omwezi ogw'omwenda jukira akamukubukwa kulizo Trump bwe yali yateekawo nga Biden avudde mu yagamba tachayagala kutunkana muntu nga tanawe bwakada ya kibiina nti kubanga bwe yatunkane Biden bwe yamufebya Biden kwe kuvaamu kati Trump ngagamba nti oboli awo singati yakiriza debate ye singana kati achatunkana Biden we nga awo yali agenda kuba kiwedde kati Trump naga nti njagala okuddamu okubeera mu debate ngo omuntu gwe ndi mukutunkana yi tukakasiza nti yoyo tagenda kuvaamu so kakati 10 September wezina atukira twali ko busa busa deep yeja kube mazoka kasa Kamala Harris debate ye bere ku mukutu ogwa ABC News wabula Trump agamba ayagala debate endala zisukewo kweyo aganti ya ABC ngewed ayagala n'emikutu emirala giwebwe omukisa ayagala yo debate ku Fox News abawagize nyoba Donald John Trump ayagala yo ne debate ku mukutu ogwa NBC kakati Kamala Harris agamba mu kiseera kino debate je yakakakasa ya 10 September ya ABC ziri endala akyali mu kuzefumiitiriza ako ngabwe yebuza ne kuba wabuzibwe ne Trump agamba nti America betaga debate yosoka mwemu wakatiwe ne Kamala Harris mu kiseera kyekimu era abamyuka je defense wa Trump ne Tim Walz bakakasiza debate wakati wa babiri nga lumu okitoba eye kakasidwa naye ejja kubera ku mukuto gwa CNN naye aba Trump campaign team ya Trump okutwaliza awamu erega manti ne kumutendera gwa abamyuka baba kulembeze bagala debate yebenga esukka mwemu bagala debate yeziwera kakati chikulaga ebyobufuzi bingi ebikyuse emabegeri Trump yabadde tayagala nnyo ze debate era abajjukira ne mukamyufu ka Republican Party yazira zi debates nga yona kulwana abeerawo debate ategekayo omukolo ogugwa obulukungano lolo ebyokwogera niyo oluvannyuma lw'enkyuka kyukene yesawe mvannyuma Biden okuvaamu Kamala najja kati ate Trump ye yeetaaga ennyo debates kubanga alowooza nti ajja kuzeeyambisa okomyawo kampeyini ye engulu eyakoseddwa ennyo okuvaamu kwa Joe Biden n'okuyingira kwa Kamala Harris mu lwokaano eyo yembeera mu ggwanga erya America tujja kwongera okubyetegereza kokube bugumu kati tokyali suubira kukka buli lunaku olukya lirinnya bulinnyi nkakasa nti ate wiki ejja bugumu lijja kweyongerera ddala waggulu nga tabamiruka w'ekibiina ekya Democratic Party agenda maaso mu kibuga Chicago musaza area Illinois ampuliriza kampu mulimu katono bwe tukomawo ate tulioke tugende mu ggwanga erya Russia na Ukraine ate era tunuulire ne ku lutalo wakati wa Bahamas ne ggwanga erya Isirayiri ochali kumukutu some cause we dispatches ampuliriza omulungi tuukyali fenna mu programu ya fe eneye njawulo ku mukutu ogwa YouTube
jiite dispatches special. Tuli wano na wali tutandikide mugwange lya America na tunulira akalulu nenga bwe nakusubiza njagala tugendeko ne mudwaniro mu Rwanda olwe Gaza mpuliriza okulwanagana kwo kukyagenda maso mu Rwanda lwe Gaza wakati wa Isirayiri ne ba Hamas songa ate ne ba Hezbollah okusinzira mu Lebanon nabo bakyagenda maso kuweereza ebikompola mu ngeri eyokwesasuza kubanga jukira olunaku Isirayiri kweta muliro omukulembeze wa ba Hamas Ismail Haniyeh lunaku lwerumu ate era yatemula omu ku bakamanda ba Hezbollah abamanyi ng'emuttira mu ggwanga erya Lebanon era tujukira bulungi nti mu kuziika kamanda oyo owa ba Hezbollah omukulembeze wa ba Hezbollah owokuntikko Sheikh Hassan Nasrallah yasuubiza okwanukuza omuliro amanyi oba omuliro ogwo tegunnabakola bwako yadde wabaddewo okuwanyisiganya kw'ebikompola naye amaanyi agasuubirwa teganabaawo era Nasrallah bwe yabadde abuuzibwa ku nsonga eyo emabegaawo yagambye nti ekyo bagenda kukikola nga bakolera ku timetable yaabwe ey'okubonereza Isirayiri era najjukiza abadde bamubuuza ebibuuzo nti n'ekya Isirayiri okubeera nga buli kaseera erinda Hezbollah okwanukula nakyo kibonerezo yagambye nti waiting for a response is part of the punishment nti Isirayiri okubeerawo ng'ekeesa lukyanga nkoko ya mutamivu ngegamba sawa yona Hezbollah yinza otukuba Nasrallah agamba ekyo nakyo kitundu ku kibonerezo kye bagenda okuwa Isirayiri olw'okutemula kamanda waabwe n'olwekyo embeera y'olutalo tenakyuka abatibwa tukimanyi nti ate by'ebyokuteeseganya byayongera okutabuka kubanga Ismail Haniyeh eyatemulwa mu Iran ng'agenza okwetaba ku mukolo gw'okulayiza pulezidenti wa Iran omujja ate abadde mutwe mukulu mu nteeseganya tukimanyi nti ku ntandikwa y'omwaka guno ye kennyini Ismail Haniyeh yajja ne mu ggwanga erya Misiri nga teri kirala kyamuleeta okujjako okwetaba mu nteeseganya wakati wa Isirayiri ne ggwanga Isirayiri ne Bahamazi nenge enteeseganya zino zikubirizibwa gavumenti ya Qatar ne gavumenti ya Misiri n'olwekyo abadde mutwe mukulu kati oluvannyuma lw'okutemulwa kwa Ismail Haniyeh bingi ebikyuse naye ng'ate ne Isirayiri ne Hamas eyina okusomozebwa okwayo okw'omunda kubanga mu kiseera kyekimu ate eyina okukyusa obukulembeze tewali budde bwakulindiriza obukulembeze balina okubukyusizaawo era tukimanyi nti wetukidde olwaleero Yahya Sinwar abadde omukulembeze wa Bahamas mu Rwanda lwe Gaza kakati yazze mu bigere bya Haniyeh nga omukulembeze wa Hamas owokuntika mpuliriza Sinwar si mupya mu struggle eno oyinza okugamba nti yazaalibwa mu struggle y'Abapalestina kubanga azaalibwa mwaka gwa 1962 mu nkambi y'ababundabunde Khan Yunis abantu abasinga e Khan Yunis be baabaasengulwa nga Isirayiri etondebwawo omwana mu 8 abataasobola kujja mu bitundu biri ebya West Bank be baasindikirizibwa ne bajja basenga eno mu Rwanda lwe Gaza kati bazadde ba Yahya Sinwar n'abalala be bajja ne basenga mu nkambi z'ababundabunda n'olwekyo eno gye yazaalibwa kati kitegeere nti agenda okuzaalibwa n'okutegeera nga bw'abuuza bazadde be lwaki tuli wano mu nkambi z'ababundabunda olugalo bateka okuba baalusonganga mu Isirayiri kakati yakula ayina obusungu obw'ensonga ku Bayisirayiri bw'akula era yali ku lusegere nnyo lw'omugenzi Sheikh Ahmed Yasin omutandisi wa Hamas atandika Hamas mwaka gwa 1987 yambeerera ddala ku lusegere era neyenyigira mu bikwekweta ebiwerako mu mwaka gwa 1988 Abayisirayiri bakwata Yahya Sinwar emisango gyali giwera ejamuvunaanibwa gye bamuvunaanira ne gimukamuvi ng'egisinga ku jjo gya butemu
okutta Abayisirayiri era n'ateekebwa mu nkomi. Mu nkomi yabeerayo emyaka miyitirivu kubanga yabeera mu kkomera eno okutuusa mwaka ogwa 2011. Akwatibwa 88 n'abeera mu makomera ga Isirayiri okutuuka mwaka 2011. Eno yasalawo n'okusinziira mu kkomera okukozesa omukisa okusoma olulimi Oluhiburu olwogerwa Abayudaaya, era n'asinziira ne mu kkomera n'awandiika ebitabo bingi ng'asinziira mu kkomera. Yewandiikako n'akatabo muzungu kyayita Nova Ebanga Mboozi Njiiye, naye nga yeetooloolera nnyo ku bulamu bwe ng'omuntu bazadde b'engeri gye baatuuka mu Han Yunis, akulirayo atya n'engeri gy'ayingira mu struggle. Naye ng'Emboozi alinga agiwandiika ku muntu omulala, naye ng'ebigirimu bingi bikwata ku bulamu bwe. Era nga tannasumululwa mu 2011, mu myaka egyo yagezaako n'enfunda eziwera okutoloka mu kkomera, n'agezaako okusima emikwesese n'ebituli okutoloka, n'ebyonna byagwa butaka. Wabula mu 2011 waaliwo okuwaanyisiganya abasibe okw'amaanyi wakati wa Isirayiri ne Bahamazi. Mu kiseera ekyo Bahamazi baali bawambye omusirikale Sharit Sergeant owa Isirayiri nga babadde nayo okumala emyaka 5. Nga Isirayiri ekoze ebikwekwete bya buli kiko okununula omusirikale oyo ne bigaana. Bwe byagaana, Isirayiri n'esala okutuula ku mmeeza ne Bahamazi bano. Bwe batuula ku mmeeza ku nkomerero ne bakkaanya. Nga Hamazi egamba nti okubawo omusirikale ono omu twagala abantu bano 10 naye nga mbano mulimu noono noono. Kati mu banene abaasomololwa mwe mwali ne Yahaya Sinwali, era bw'afuluma olw'okuba eddaala we baamusibira lyali lya waggulu ne mukomera ng'abadde omu ku bakulembeze b'Abapalestina abasibe, yakomerawo mu bukulembeze butereevu era mu bbanga ttono ng'afuuse n'omukulembeze wa Bahamazi mu Rwananda olw'eggaazi. Era Abayisirayiri bakimuteekako nti yadde si yabadde omukulembeze ow'oku ntikko owa Hamazi, naye ye yateekateeka obulumbaganyi obwakolebwa ku Isirayiri ng'ennaku z'omwezi 7 Oktoba. Kyekirwa kituzze tubiwulira bukya lutalo luno lubalukawo nga Saminisita wa Isirayiri Benjamin Netanyahu bw'abayogera ku Sinwali amwogerako ng'omulambo ogutambula, agamba nti ye takyamulaba nga muntu omulamu. Esaawa yonna amanyi Isirayiri egenda kumutemula. Kakati oyo Netanyahu gw'atunuulira bw'atyo ate bwe bayina okubeera mu nteeseganya ezikomya olutalo luno. Jukira Kamala Harris singa abawangudde obwa pulezidenti bwa Amerika, kino kye kisuubizo kye kya campaign. Yagamba ayagala ceasefire ebeerewo bunambiro. Ne ceasefire yaddeerika abatabaganya Qatar ne Misiri, oyinza n'okugattako eggwanga eryattake. Naye omutwe omukulu oba emitwe emikulu mu nteeseganya ezo erina kubeera Isirayiri ne Bahamazi. Kati Netanyahu yagamba buli lw'oyogera erinnya Yahaya Sinwali alaba omulambo ogutambula. Kati ye mukulembeze ampuliriza omujja ow'oku ntikko owa Bahamazi. Kakati okujja kwa Yahaya Sinwali kukyusa bingi. Bahamazi bano bukya mu butongole batondebwawo oba beetongoza mu 87. Babaddemu nabo n'okusika omuguwa okwabwe okw'omunda. Hamazi kye kibiina kye kiwayo eky'ebyobufuzi. Kati ate ne babeera ne Al-Qassam Brigades. Al-Qassam Brigades kye kibiina ekyabamukwatamundu. Kati nga revolution zonna gye ziva ne gye zenkana, buli kaseera enjuyi zino tezitera kwematira. Ekigendererwa kiba kimu, ne buli omu aba alowooza yewe kitalo okusinga ku munne. Kati ba Al-Qassam Brigades balowooza bebe kitalo okusinga ku Bahamazi. Ne Bahamazi bagamba fe bakama bammwe. Okusika omuguwa okusoka oluusi kuvaawo. Okusika omuguwa olulala kutera kuva ku nkola, methods of work. Nkola ki? Twongere kukozesa amaanyi, twongere kubeera extreme, tusobole okuteesa oba nedda. Kati yawatera okuva obuzibu. Kati okujja kwa Sinwali ekimu ku birungi ebikirimu kubanga ebibi biba n'ebirungi nti mu mbeera eno Hamazi yafiiriddwa omukulembeze waayo Haniya, naye ate gwereese atunuuliddwa nti
asobola okufuuka muzzaŋŋanda okugatta enjuyi zombi, kubanga y'okwawukana n'abali ababaddeko bahaniya n'abalala, ye mu njuyi zombi agwayo, y'omu ku batandisi ba Al-Qassam Brigades. Ate era y'omu, in fact si y'omu wabula ye, ye yatandika ekitongole ekikesi ekyaba Hamas, ye kamanda waakyo eyasooka. Kati mu Al-Qassam Brigades gyali nnyo ekitongole ekikesi, kubanga abo nabo balwanyi, ye mutandisi waakyo, kyokka ne mu byobufuzi abaddeyo, kubanga yali nnyo mu ofiisi y'omugenzi Sheikh Ahmed Yasin, omutandisi wa Hamas. N'olwekyo omukisa Hamas gwerina nti efunye omuntu ng'asobola okubeera muzzaŋŋanda, abalwanyi nga bamukkiririzaamu, bannabyabufuzi nga nabo bamukkiririzaamu ku njuyi zombi. Enkizo gyali naawo yanjawula olw'ensonga nti ekisooka, abadde kamanda wa Al-Qassam Brigades eyakava mu bulamu bw'ensi eno gwe twakitegedde nti yatemuddwa Abayisirayiri, Muhammad Daif, abadde muduumizi wa Al-Qassam Brigades okuva 2002 okutuusa lwe yatemuddwa mwezi gumu gwe tukubye amabega. Kati Muhammad Daif oyo yadda mu bigere bya Salah Shahad. Salah Shahad ye mutandisi, ye muduumizi wa Al-Qassam Brigades eyasooka. Kakati bw'atemulwa 2002 Abayisirayiri, Muhammad Daif n'adda mu bigere bye, naye kati twakitegedde nti yatemuddwa Abayisirayiri. Kati Muhammad Daif abadde atunka nnyo n'abakulembeze ba Hamas ku ddaala ly'e Gaza ne ku ddaala ly'ensi yonna. Kati kizibu abalwanyi mu Al-Qassam Brigades okutunka ne Sinwar, kubanga ono bamutunuulira nga munnaabwe, mulwanyi munnaabwe. Era Daif ne waabeereddewo nga batambudde bonna okumala ebbanga, kubanga ekisooka omugenzi Muhammad Daif ne Yahya Sinwar bonna baazaalibwa mu nkambi z'ababundabunde Khan Yunis, enjawulo eri mu myaka nti Sinwar yazaalibwa 62, Daif abadde yazaalibwa 1965. Ne baakula bonna, amaka g'abazadde baabwe nga galiraaniganye. Mu kibiina yadde bayina enjawulo mu myaka, omu wa 62 omu wa 65, ne mu kiraasi baasomeranga mu kibiina kye kimu, Muhammad Daif ne Yahya Sinwar. Kakati ate bodda mu baduumizi ab'amadaala kati agaddako oba ziyite Brigades mu kibinja kino ekya Al-Qassam, omu ku baduumizi ba Brigades ez'amaanyi mu Al-Qassam Brigades, Muhammad Sinwar, muto wa Yahya Sinwar, kati agenda afuuse omukulembeze wa Hamas ow'oku ntikko. N'olwekyo oluwonko olubaddewo olw'ekimpowoozo kumala ebbanga, Yahya Sinwar ayolekedde okulugatta oba okuluziba bw'ajja mu bukulembeze obwa Hamas. Okusoomoozebwa we kuli nti ebirowoozo bya Yahya Sinwar bikambemukko eri Isirayiri olw'ebyafaayo bye, engeri gy'azaalibwa mu nkambi z'ababundabunda, okubonaabona n'atwalibwa n'asibwa mu makomera g'Abayisirayiri n'ebirala bingi byayiseemu. Kyekyo lwaki olaba nti nenetanya wakimuteekako nti obulumbaganyi bwa 7 October ye kennyini ye yali omutu omukulu, ye chief architect, omutesitesi waabwo omukulu, agamba Yahya Sinwar. Naye nga tukimanyi nti mu kiseera ekyo ate waggulu wa Yahya Sinwar waaliyo Ismail Haniya. Kakati ekijja okutunuulirwa mu biseera ebinaddako nti Sinwar kinamwanguyira okuseeseetuka okusobozesa enteeseganya wakati w'enjuyi zombi okugguka. Kati abo by'ebibuuzo ebiri mu ddiiro mu bbanga erinaddako, ninga kati ampuliriza kimanye nti oyo ye mukulembeze w'aba Hamas omujja, atali mupya mu bukulembeze oba ne mu struggle eya ba Palestina. Mpuliriza bwe tuvaako eyo, njagala tugendeko mu ddwaniro mu ggwanga erya Russia. Olutalo wakati wa Russia ne Ukraine tukimanyi nti kakati tugenda mu myaka esatu, lwatandika lwakimpowooze. Putin yajiyita na special military operation munaku aweza asooka, nge Russia tokkirizibwa na kugamba nti Russia eri mu lutalo. Ne babasoma mawulire ku TV ne babaga bawandika mu mpapula ng'ekikweko tebakyogerako nga special military operation. Okuteebereza kwa Putin kwali nti mu bbanga tono ekikwekweto ekyo kijja kuba
chiwede wabula kati tugenda myaka esatu olutalo lugira ne rubango olukona ne rubango olusega ne rusituka ne rukakana naye nga ba abantu bafa n'ebintu bingi byonooneka yembera olutalo mwe rutambulidde naye we tutuukidde ampulirizo olwaleero nga tukimanyi nti Ukraine yegaganudde nekola obulumbaganyi munda mu ggwanga eri arasha mu kitundu eky'ekasi yayingidde munda wetwogerere maze y'ebbanga kati erisoba mu wiiki ekyo kipya nnyo kubanga tukimanyi nti otalo gye lwatandikira amaanyi ga rasha gaali mangi nnyo tujjukira nti mu ssaawa 24 ezaasooka rasha yalumba ng'eyita mu bbanga neeyita ku ttaka neeyita mu mazzi neeyita mu buvanjuba mu bukiika kono ne mu bukiika ddyo era mu ssaawa ezo 24 rasha yatuuka ne ku njegoyego z'ekibuga Kiev ekibuga ekikulu ekya Ukraine naye olutalo bwe luwanvuwa bingi ebivaamu bazungu balina kye bayita the law of unintended consequences nti embeera bw'ebeerawo eyina oluusi byereeta byotaasuubira kiringa kibuyaga bwajja oba enkuba n'ejja ng'eyina mukoka esobola okutwala byetaali na kutwala kati olutalo lwatandika nga amaanyi ga Russia mangi nnyo nga Ukraine etya n'okulumba munda mu Russia bingi ebize bikyuka byaddako ne tulaba nga Ukraine etandise n'okusindikayo ku budroni ne bugenda paka Moscow ne babukuba ninge busindisa awo nevaawo netandika n'okusindikayo abamu ku balwanyi baayo nga besolosa ne bayingira munda mu Ukraine mu Russia naddala musazire Belgorod ne bakolayo ku fujjo naye ne baddukayo nga tebasula nayo olumala okukola ekibatutte ne bavaayo kati ekisembye eyo kyakusindikira ddala uniti z'amagye ne ziyingira mu kifo ne ziwamba ne zituula kye tuliko kati kye tulaba ekyo kipya lwaki kipya ate nga kisoomooza nti Putin bwe yali alumba Ukraine mu kwogera kwe okwatwala ebbanga mu kiro ekyo nga ku makya agenda okulumba yategeeza bannansi ba Russia nti tujja kukosebwamu mu byenfuna wano na wali kubanga kye twetangira kikulu nnyo naye ensonga ez'ebyobutebenkevu munda mu Russia ezo zote zijja gwotaanyizibwa n'olwekyo yali assurance y'amaanyi okuva eri Putin kakati olutalo bwe lujja abantu ne bayingira munda mu Russia n'otandika n'okusengula abantu kubanga ebitundu bingi ebikoseddwa Belgorod, Bryansk, Kursk n'awalala ne batuuka n'okusengula abantu Russia eri mu kusengula abantu ebajjayo ebatwale mu bitundu ebirala ku nkomerero ne bw'enaafumula amagye ga Ukraine ne gavaayo naye embeera y'okutya yo egenda kuba emaze okuteekebwa mu bantu mu bitundu ebyo nti gwe yabagumya nti ogenda kubakuuma n'ebyabo olutalo luno terujja kubakosa kati batandise okulaba nga lubakosa butereevu otandise n'okubatwala mu nkambi ez'ababundabunda n'olwekyo kuno kusoomoozebwa kunene eri Vladimir Putin naye ate era kirimu n'okusoomoozebwa eri ku ludda olwa Ukraine eyina obuteeyibaala nnyo ekimu ku bye tuyize ku Russia mu kulwana kwayo ne Putin Russia ne Putin mu kulwana kuno okw'emyaka ebiri n'omusobyo tulabye Putin atapapira mbeera nja kuwayo ebyokulabirako bitono tunuulira engeri gye yawambamu ebitundu ebyo ebye Bakhmut nti n'alwanira mu kifo kumpi mwaka mulamba naye nga tapapa naye nga ku nkomerera amanyi kyayagala tunuulira okulwanagana okwali mu kifo kiri eky'amakolero mu bukiika ddyo mu Azovstal abalwanyi ba Ukraine ne beekweka mikweses bantu ne bamuwa amagezi kozesa omukka ogw'obutwa ogufuweeyo baveeyo n'agaana ogukozesa ku nkomerero abantu bona abalwanyi abo yabajjayo era ekibuga n'akyeddiza ekyokulabirako ekirala kyenja okuwa kyaba Wagner bano baali bakulembera Prigozhin bwe beekumamu ogutaaka bawamba Rostov ondoni n'awalala ne bagaka kati tutwolekera na Moscow embeera engeri gye yakakanamu Prigozhin n'alowooza n'okulowooza nti n'okusonyiwa bamusonyiye n'akomawo Moscow laba bwali nnyo ennyonyi ennyonyi n'esaanirawo mu bwengula kati fenna tukimanyi nti Wagner ne Prigozhin lufumo bw'oba obwogerako oba mu kufuma
chikulaga nti Putin atwala obudde bwe tapapa kati Ukraine tuchimanyi bulungi ndi mbikwe kato bino byakoze munda mu Russia yasindisa abamu ku balwanyi bayo abasinga okubeera abaamaanyi ab'omutawana abali sophisticated bw'obaleka yebbanga ddene enteekateeka zino Putin zaali Kebrogorod Bryansk Kiask asobola okwetooloola abalwanyi bano abamu ne battibwa abalala ne bawambibwa ng'abalwanyi ba Azovstal bwe baabakola kakati ekyo ekisooka kiba kijja kuleetera okumalamu abalwanyi beena abasigadde amaanyi kuba jjukira oyina ebitundu bina Luhansk ne Donetsk Putin byeyatwala era okyalwana okubinunula abalwanyi abamu ku bano kati abali munda mu Russia obeetaaga obeetaagira ddala kakati okubatwala moralo esobola okukka nene ekirala nabo bennyini okyabeetaaga kuba olutalo luno teryamanyi lugenda kukoma ddi n'olwekyo Ukraine ino kubeere neegendereza mu bino byonna nti Oluusi bw'ojooga embwa ate togikwata mu mannyo waliwo n'enjogera endala mu Luganda nti bw'ojooga empisa ate togiweeweeta kundi nti akabanga keemazeeyo bw'ena akasusse ennyo ate eyinza okufundikira ng'efunye masaka ey'omutawana kubanga eri gye bali Russia y'ebeetoolodde kyangu nnyo okubazingiriza n'olwekyo okwo kusoomoozebwa eri Putin ebimu ku bigambo by'ensembi y'okulaba okwo kusoomooza eri Zelensky ebimu ku bigambo by'ensembi y'okulaba nga sinajja wano kukola programu eno Russia egamba nti teri ngeri Ukraine gye yandikoze bulumbaganyi buno munda mu yo nga teyambiddwako NATO saako ne Amerika ne banywanyi baayo Russia ganti enteekateeka obulumbaganyi buno gye bwategekeddwamu obw'okugiyingira munda buli ku ddaala lya waggulu Ukraine yokka tebusobola n'olwekyo Russia egenda maaso okulabula kubanga ekirala ekitaliko kubuusabuusibwa nti ebimu ku byokulwanyisa Russia Ukraine byakozesezza okuba abarusha okubayingira munda byabazungu ekyokulabirako tanke z'ekika ekya Challenger ez'Abangereza zezimu ku ezo eziri munda mu ddwaniro mu Russia ebikompole by'ekika ekya HIMARS ebyava Amerika bimu ku ebyo byakozeseddwa so yadde Amerika Bungereza n'abala bagamba tebannaba kukiriza Russia go Ukraine kujua lukusa koze sabi ya kulwanyisa ebyomutawana ebikompole biwanvu ennyo long range missiles na ye okubakiriza koze sabino ekyo nacho kino obubaka bwe kisindika eri Russia nti omungereza okiriza tankaze okubanga kati ziri munda mu Russia omumeriko kiriza ebimu ku bikompole byo kubanga bikozesebwa munda mu Russia kitegeeza bingi munnaku ze tunaddamu okulaba kubanga luli Amerika ne banywanyi babe babadde beewolereza nti ffe ebyokulwanyisa byonna bye tuleeta e Ukraine byakuyamba Ukraine kwetakkuluzaako basaatuusi defensive weapons kati bivudde mu defensive biri mu offensive munda mugwanga erya Russia kati Russia mu butongole eyanukudde na bigambo egamba ekobaane lino oba obulumbaganyi buno bwategekeddwa NATO ne banywanyi ba Ukraine okuli Amerika na mwanga amalala ku lukalu lwa Bulaaya so kino kitegeeza nti tukyayinza okulaba olutalo luno nga lweyongera okugaziwa ampuliriza tetujja kusuka wano onnaku olwaleero nyongera bwongezi kukwebaza okubeera naffe okuva gye twatandikidde okutuusa obudde buno mupurogramu yaffe eno ey'enjawulo ku mukutu gwaffe ogwa Sam Kazibwe Dispatches tujja kweyongera okuwuliziganya musindike n'ebibuuzo byammwe ku mukutu guno ndoza lwenaakomawo ngenda kusaba nange benkola nabo ku mukutu guno bawanuleyo ebimu ku bibuuzo byammwe pulogulaamu endala eya special gye nnaakola ndoza nandibadde nziramu ebimu ku bibuuzo byammwe mu pulogulaamu eyo so mubiteekeko ku nsonga ez'enjawulo njakuba mbyanukula mu pulogulaamu
enada kunyongera okuba kubiriza nokubebaza okusigala ku mukutu gwaffe ogwa Sam Kazi we dispatches tweyongere okumanya ensonga ezenjawulo mbagalize ekiseera ekirungi awangaale